Nnyo ku kigambo kya Uganda esalawo naye abasajja bo erinnya lya Mukama Yesu Kristo lyebazibwe mwasuze mutya mwasibye mutya mwebale emirimu gye mukoze gye mutuusizaako engalo olunaku olwaleero mwebale kwekuumira ku social media mbakulisaayo betubadde ffenna mu lanchawa olunaku olwaleero lunaku lwa byafaayo lunaku lwe lusookedde ddala mu wiiki egenda okubanga ejjudde wamu nga ya January wa 2021 olwaleero ng'ennaku z'omwezi 4 njagala kutegeeza nti tuyingidde ekisiibo kye tuyingiddemu kya nnaku 14 ekisiibo kye tuyingiddemu kigenda tuyisa mu kaseera akalabika nga kakusabira nnyo akaseera k'ebyobufuzi mu ggwanga muno eryakaasa mmeeme omuli okulonda okw'omukulembeze w'eggwanga n'ababaka ba palamenti n'abalala bonna nga banagenda balondebwa nolwekyo wiiki eno ndowooza era ye wiiki yaabwe esembayo okubeera ya campaigns wiiki ejja kujja kuba kulonda ndowooza oba ku lwokuna lwa wiiki ejja so twagala kwebaza Katonda atukumye okutuusa olunaku olwaleero era mbeebaza abasiibi mwebala okubanga muzze bangi ku Kananaland olunaku olwaleero ne tutandikirawo ennaku zaffe 14 ate ne tuzitandikira mu maanyi nammwe abali ewala abali eruuyi lwonna mbakubiriza okwongeramu obwongeza amaanyi obutakkakkana tugende mu maaso n'okwegalira Katonda tumwegalira mu wiiki eno oba mu kisibo kya sizoni eno olw'ensonga eziwerako ensonga esooka okulonda kwa Uganda kubeere kwa mirembe ensonga ey'okubiri ate nga nkulu nnyo abantu okubeera ab'amaanyi mu mwoyo okusinga okubeera ab'amaanyi mu mubiri bassebo ne bannyabo omubiri bwe guba gw'amaanyi naye ng'omwoyo munafu byebikolobero omubiri gututwala mu kufa omubiri gututwala mu makomera omubiri gututwala mu buli kantu konna k'otandyagadde naye bwe tuba n'amaanyi ag'emirundi esatu combination eyo ebeera matabuta combination y'amaanyi ag'omwoyo combination y'amaanyi ag'omubiri combination y'amaanyi ag'ebirowoozo so bw'obanga olina amaanyi mu mwoyo ng'olina amaanyi mu birowoozo byo awo omubiri ne bwe guba n'amaanyi era awo guba gwetaaga amaanyi kubanga obeera ogenda kukola ebintu bingi 2021 tumwesuubizaamu ebintu bingi era ekigambo kati ekiri ku mumwa gwa buli muntu kiri nti Uganda esalawo era mu wiiki eno mu puroguramu y'emisingi tugenda kwogera nnyo ku nsonga eyo ey'okusalawo okusalawo kyeki okusalawo ani asalawo okusalawo omuntu asalirawo ki anyway kaneme kusuna nnyo misingi gy'olunaku olwaleero naye kyenjagala bagamba nti mbaaniriza era mbakulisaayo mu Sunday service eyabadde ey'amaanyi nja kusaba omwana owa control room abeere nga atumikisingiramu nga nkyayogera ebigambo bino namungi w'omuntu yeeyunye mu kanisa ya House of Prime Ministries International ku Sunday yagguliddewo ddala omwaka weewaawo ne ku Sunday yaggalawo omwaka namungi w'omuntu yali mungi ddala ku Kananaland naye ate eno yabadde ya njawulo olwokutaano twakola service eyasooka ku Kananaland era ndowooza omwana agenda kugibayisaamu ali mu control room service y'olukulu okutaano nayo yali y'amaanyi ddala yali nnungi mwebala okubanga mwasula ku radio mwasula ku TV mwasula ku social media app mwasula ku Facebook ya sort mwasula ku YouTube bannange Katonda akibabalire nejjo twagenza okulaba ebyuma byaffe ng'abantu bwesedde babadde mu service eyo nga bali ku YouTube babadde mu service eyo nga bali ku Facebook babadde mu service eyo nga bali ku social media app ate bwe kituuka ku radio eyo yeewulirizibwa nnyumba ku nnyumba eggwanga lyonna buli we tutuuka bwe kituuka ku TV teyawula ddiini era ne radio bwetyo bweri abantu ab'enzikiriza eza buli ngeri bonna babeerako
So olwokutaano twalugulawo na kusaba weewaawo twasula wano nga tusaba naye ate ku lwokutaano nga bwe twali tweraganyisiza nti tujja kukeera ku Kanani. Katonda n'alyoka atuwa ekigambaawo ekipya ekyokuba nti abantu bonna nga bwe baali bazze baali balina okutwala amafuta aga visioni zaabwe, era twakikola ku lwokutaano nga bw'olaba gwali ku Salt TV. Ate era ekirangiro ne kiyita nti ne ku Sande. So era ne ku Sande twakituukiriza. Njagala kwebaza Katonda nti yampadde ekigezo eky'obulungi ate nampa n'amaanyi n'amafuta n'ekisa ebimpisa mu kigezo ekyo. Buli eyabadde ku Canaan Land nasobodde okumutuukako. Buli eyabaddeyo nasobodde okumutuukako. Mwebale abagumiikiriza ennyo kubanga exercise teyabadde nyangu. Exercise teyabadde nyangu. Service yajjo abantu bafukamidde wansi, abantu basabye, abantu beebazizza Mukama, abantu balagudde omwaka. They prophesied the kind of the year that they would want to live in 2021. So that is very, very important. It is very vital for every one of us to prophesy on himself or on herself. Kubanga abantu abalala bonna bagenda kwogera ebigambo nga birimu obujja, bagenda kwogerera ebigambo nga birimu fitina, naye nga bw'olaba abantu bafukamidde wansi ate twaluddewo, twatutta akaseera. Era nzikiriza nti Katonda yagamba nti tulagule tuprofesayinge, ajja kubituukiriza byonna nga bwe twabyogedde. Omulimu ogwaffe kugondera kigambo kya Katonda ne tukola ekyo ky'aba atugambye okukola. So bwe twavudde mu ssaala eyo ate era wabaddewo okusanyusa abakadde baffe okubayingiza omwaka ewa control mu agenda batugirayo. Abakadde nabo sibo bavuddeyo nga basanyufu. So Sunday service yatambudde bulungi, abakadde bafunyeewaawo ak'okuzza eri omumwa, ate n'abakyala ab'embuto finally twagenza okulaba nga nabo tebaliina kye babikozeeko, ate ne twaniriza ba single mothers agamba nti nze kachiro kasukali kajja kunkolera, abo nabo tubawa. So service twagiseemu ngezaako okuyisayisa mu ebyo ebyabaddewo olunaku lwajjo. Ate era olunaku lwajjo ne tuba nga twasiibudde bulungi abaweereza ba Mukama bonna, administration ya House of Prayer yafunyeemu enkyukakyuka ate nga za bulungi, era nga bo ate abaavuddemu basigadde mu church nga baweereza mu capacities endala. Ekyo nakyo kyatukoze bulungi. Emyaka 10 tubadde situyinaawo nnyo nkyukakyuka z'amaanyi, naye nga tubadde tufoosingibwa, tubadde ngambye tufoosingibwa. Wabaddewo embeera ezibadde zikyusa naye nga siffe tukyusiza. So kati kyabadde official. Ate era twasiibuliddemu abaana abalenzi abakola mu Salt Media, Mwami Rugonvu ate ne Mwami Mujuzi Lawrence. Kyabadde kiyitirivu gwe mulundi gwaffe ogwasoose okulaba ku kintu bwe kityo, gwe mulundi gwaffe ogwasoose. Era tubeebaza abamembazi ba House of Prayer mwenna abali mu Uganda n'abali emitala w'amayanja okuba nti emikutu gyammwe mujjagala nnyo. Ate twafuna omukisa nti naye yali tamanyi lwaki twadduka embiro ne tukola radios nyingi. Katonda n'atuteeramu amaanyi ne TV n'egenda ku platforms zonna. Eyali tamanyi lwaki naye yasobodde okubanga akitegeera. Yasobodde okubanga akitegeera mu mwaka gwe twamazeeko nti twalina lockdown ne kirabika nti
ekifo ekisabirwamu genuinely, ekifo ekiyimusa abantu mu mwoyo, ekifo ekiyimusa abantu mu birowoozo, ekikomyawo essuubi, ekifo ekiyimusa abantu mu buli ngeri yonna mu by'obwakatonda. Twasigaza salt media, twasigaza salt media. So abantu basobola okumanya nti baali beetaaga nnyo media, naye nga buli ngeri yonna buli ekyetaagisa kibaako omukulembeze. So nebaza Mukama olwa vision, ate vision nammwe gye mwakola ki, gye mwakkiririzaamu era gye mwawagira. Abaali balowooza nti kwali kwejalabya, tutadde rediyo mu Kampala ekutte, tutadde rediyo Mubende ekutte, tutadde rediyo Mbalala ekutte, tutadde rediyo Busoga ekutte. Olinga agamba lwaki tetulekera awo ne tuteeka rediyo Mbale neekwata, ne tuteeka rediyo Fort Portal. So kati neewalala dimandi y'amaanyi, naye at least abaali batategedde kye tukola nga tulabikanga abalina obubezi sente nnyingi ez'okubanga buli kaseera tuziteeka mu mikutu bakitegeera. So twebaza Mukama, vision yo buli lwetegerekeka etandika okukulukuta. Bw'eba tennategerekeka era etambula, togaananga kutandika ng'ogamba nti balimala kukutegeera. Nziramu, togaananga kutandika ng'olinda ensi yonna emala okukutegeera. Otandikanga n'abo abakutegedde. Yesu mu mulembe gwe mwalimu amadiini agaagana omutegeera, be Bafalisaayo, be Basaddukaayo n'abawandiisi. N'Abayudaaya balina enjigiriza yaabwe, Judaism, naye baagana omutegeera. N'afuna abasajja b'otalowooza na kulowooza nti banaakola omulimu. Abasajja munnange omulimu ne bagukola, era ffe tuli bibala byabo abaamutegeera ne bakola omulimu. So twagala kwebaza Katonda nti abaategeera ne mutandikirawo, kati buli ekiba kitambula n'abaali batasoose tutegeera beegattako bwegasi ne kiba nga kigenda mu maaso. So owa kontrol agenda tuddizaayoko abakulu abo Olugonvu ne Lawrence baweereza bulungi, twabasiimye era twagambye ejja kubanga nkola yaffe. Omuntu nga talina kibi kyatukoze, tewaliwo kibi kyakoze ba clients, naffe tetulina kye tumukoze, tatubanja tetumubanja, ate nga house of prayer nammwe mwennyini ababeera ku TV ne ku radio, mwe bakama baffe, lwaki tetubabuulirangako nti gundi agenze ku ddaala eriddako, agenze okubaako kyakola. Ekyokubiri, okubategeeza kutuyamba nti bwabaawo abadde yeepikira ekifo ate ayina engeri naye gy'atoolamu essuubi nti bwabaawo aseetuse ate naye awajja kuba abeerawo okutuuka ebbanga Mukama lyamwagalawo, ate naye aseetuke n'omulala gye. So opportunities are created like that. Emikisa bwe gito begitondebwawo n'olabanga abantu bangi baweebwa omukisa, kubanga Lugonvu yatwegattako mu mwaka gwa 2017, tubadde naye emyaka 3 mirambirira. So olaba nti yasanga twatandika dda naye asobodde okushayininga. So tukkiriza nti ate tuva mu kitiibwa nga tudda mu kitiibwa, anaddawo naye ajja kushayininga. Lawrence yatandikirawo ekirungi, abaana bawuliriza enjiri gyembulira ne bagitwala nga nkulu, abali wano n'abali emitala w'amayanja bakola kati ebintu eby'obuvunaanyizibwa, beewa targets. So Lawrence yali yeewa target ng'agamba nti emyaka 6 gijja kuba gimumala. So mu nsonga eyo emyaka gye 6 gyaweddeko, ne twebaza Katonda era ne tumusiibula bulungi. Tugenda kutuula ne management, tulabe ng'ogyeko okuba nti babadde awarded with certificates of appreciation. What else can we do? Naye era ndowooza kye tujja okukkaanyaako nti newankubadde nga bagenze okubaako obulamu bwe batandika, tumanyi nga kutandika si kwangu, naye ate kibi nnyo obutatandika. So tujja kusalawo okugira nga tubawaayo ku musaala
ogunaabayambako baleme kutandikira mu mbeera nzibu. So bye bagenza okutandika nga bigenda mu maaso, ndowooza Lawrence tuyinza okugira nga tumusasula, ate ne Lugonvu tujja kugira nga tumusasula. Emyezi gye tunaba tusazeewo okuba nga tuba kyemanyi tegujja kuba mwezi gumu, ate jinza obutaba myezi 2 tujja kubasasula ekisaanidde basobole okuba nga amayumba ge bapangisa ne gye batandikidde baleme kutandika nga emirimu bagisokoolamu. So bwetyo bwe twagala okuyisa abakozi baffe. So twebaza Mukama atukoze bulungi nti at least essuula empya bwetyo bwetambula. So yonna gye bali kati mbatumiddeko kubanga beewadde omulimu, basigazza omulimu ogw'okuwulirizanga Salt FM era ne basigazza omulimu ogw'okulabanga Salt TV. Ate nga abasoose okuba nga bagenda bulungi nnyo bajja kuzanga feedback. Ne bwe mba nze kennyini nga ndabika nnyina wenstamalinzeemu mu misingi, balina obuyinza obukuba essimu ne bagamba nti emisingi nga tegyabadde nga bwe twabadde waliwo wano bo batema weetaaga okutereeza. So kaakati njagala kutumirako balegendi baffe Lawrence Mujuzi, tukutumiddeko mu programu emisingi era tukwagaliza birungi era ndowooza n'ebiteeso obiwulidde kitugenda kuteesa. Tosooka kweraliikirira January tujja musasula newankubadde nga basiibula mwaka guwedde. February tujja musasula newankubadde nga basiibula mwaka guwedde. March tujja musasula newankubadde nga basiibula mwaka guwedde. Ate era Lugonvu Frederick Sentongo teweraliikirira wadde wasiibula mwaka guwedde. January tujja mukusasula, ate February tujja mukusasula, ne March tujja mukusasula. Ekisukaawo sisobola kwekomiitinga nnyo naye tusaba Katonda atukuume, mutuwulirize, mutubunyise, ate mutuwabule. Mukama abatuweera omukisa. Ndowooza ebyajjo mbiyiseeyiseemu awo, mbiyiseeyiseemu. Waliwo ndowooza ataategedde amafuta twagasiize tutya, n'anointinze ntya abantu. Ndowooza owa control room era atuyamba atuteereyo nabalaze ecupa yaffe eyo, ecupa ku Lwokutaano lwe twasinga okustruglinga kubanga twalina okukozesa ekintu Mukama nga bwakitugambye. Mukama agamba abantu bonna ogenda kuba anointing olwa vision zaabwe abali mu service. Nembuza Mukama kitya endaba kwatako ntya mu mbeera eno ya coronavirus. Daga nti amafuta gasabire kugamba amagezi twagafuna step by step. Nze kye nakola kwe kulangirira Mukama kyangambye nti mwenna nga bwe muli kukana ngenda basabira ku Lwokutaano nga lumu. Munange waliwo ebomba ezo zonyiga ne zisprayinga sanitizer. Mukama nga mpa amagezi nti ebomba yennyini gye tuba tuteekamu oyiro owa olive oil ne tudduka ne tugula ebbomba enkalu, si twajjamu sanitizer ne tulyoka tuteekamu oyiro. Twagula ebbomba enkalu mangu nnyaawo. Mukama nga bwe yakiŋŋamba era bwe nategeeza bempeereza nabo omulimu gwaffe okubeera successful. Teamwork mu house of prayer, teamwork mu Salt Media is our source of success. Okitegedde. So nembaako gwenkuba akaamaawo ku Lwokutaano ne badduka ne bagenda ne bagula empty bombas ezo ne tusabira amafuta ne tugateekamu. Naye mukwano Olwokutaano naluuliramu omusera kubanga buli babukola nga bw'onoonyiga bw'oti kafuuwa sanitizer ali very light, very light. Era nga bw'omulaba nti afumuuka bufuumuusi olumufuuwa ku ngalo kati ye mu kuyita mu katuli ako mu kabomba ako kyangu nnyo. Naye ne kituwa entandikwa wadde abantu baali bangi nnyo, omulimu tegwali mwangu naye twaguyinza olw'ekisa kya Katonda. Kati Sande yagenza okutuuka nga tuguze ebbomba ennene eza oyiro ezisobola okusindika oyiro ng'era bazidizayinize kusindika oyiro content nga tazizitoowerera.
So ngabo giraba ku Salt TV ebombe eyo gye twakozeseza ne kibanga ne bwenyimirira mu mita 3 bwenyiga bwendi amafuta gakutuukako bulungi mu kyenyi azironga azikatajeti kekyenyi wekali ate nga kyetwetaaga kwe kuba nti omansirwako amafuta eri ayinza ogamba nti amafuta ekyo kyewatandise tekiriyo mu bayibuli yetugamba eri mu kitabo ky'okuva abaana ba Isirayiri bwe bali bagenda kuva e Misiri mu buddu mu kubonaabona babagamba kumansira omusaayi ogw'endiga gwe baasala gwali gwa kumansira ku mifuubeeto gy'enzigi zaabwe. Nolwekyo tusobolera ddala okukifunako backup. Ate ekyokubiri, Katonda tali limited. Katonda ali mu buli mulembe era mu buli mulembe abaako baakola nabo ekyo kyabakoze nabo mulembe ogwo kiyinza obutagenda mulembe guddako naye ate mu buli mulembe amagezi ge gaba weegali kubanga ye nsibuko y'amagezi. So twafunye ekipya era kikoma mu COVID kyandibadde kiri distorted singa buli gwe nabadde nteekako amafuta yabadde wakuggyako sente. Tuwali agibwako sente era emabegako kibadde kituluma okubanga mwegulira amafuta nga tunoonya tukole tutya kubanga ffe mu House of Prayer ebimu bye 10 n'ebiweebwayo tubikozesa ku activities zonna eziteeka okozesebwako ensimbi mu bakkiriza. So tubadde tuludde nga tugula amafuta naye nga tetulaba kyagakozesa. So Mukama yatuwadde okubikulirwa okwo era tukkiriza Katonda nga mwenna abaagafunye Katonda agenda bakola bulungi. Nammwe abali ewala abatasobola kutuuka yesaala yaffe ekyagenda mu maaso Katonda abakole bulungi musobole okuba nga muwangula abafukeko amafuta ag'omwoyo mu linnya lya Yesu. Bwe kunaabanga kwe kusalawo kwa Katonda wakati mu kisiibo kino oba ne mu kugenda nakyo mu maaso kiguddewo Mande eno tubadde bulungi taana bwe badde nnungi nnyo okusaba kubadde kulungi n'ekigambo kye tugabanye ogenda kubanga obyegattako ku radio ne ku TV nga bwe tukola ekiro ne kumakya naye nga Katonda bw'anaaba atugambye nti ate era tuddemu situmanyi lunaku ki lwasobola kukyogera naye kati enkola yagituwadde tusobolera ddala okukwanointinga naye era tukyawa amagezi nti gula olive oil wo tumusabire. Gula olive oil wo okwata ecupa yo naawe wali emitala w'amanja naawe wali buli wantu wonna bw'oba ne olive oil bwe tuba tusabira amafuta gateeke waggulu tugasabire Katonda agakyusa agakozese. Mukama akole bulungi kubanga ago gakola mu families. Jjukira nti tukuŋŋaana era twebaza Mukama okubanga tukyabeera bangi bwe tutyo ku Canaan Land nga twajjamu abakyala abayonsa bannakawere twajjamu abakyala balina okujja n'abaana baabwe olwa Sunday school balina kusabira ku radio naye mu nnaku enjereere bw'afuna musigaliza abaana ewaka asobola okulwana okujja. So Katonda atukoze bulungi nti omwoyo atambula abantu ennyonta bagirina ey'omwoyo okuyaayaana weekuli enjala y'ekigambo kya Katonda egenda mu maaso. Tweyama nti omwaka guno tugenda kubaweereza. Ndowooza ekitundu ekisooka kyonna kankikozesebwe ntyo eky'emisingi olunaku olwaleero. Twabasuubiza nti Sunday gye twamazeeko twali tulina okubalaga pulaani ya Pentagon ne parking yayo engeri gikati yebifaanaganamu naye olw'emikolo emingi gye twabadde najjo Katonda yasazeewo yeekuumira ekitiibwa kye. Twawadde abakadde ebintu byabwe n'ab'embuto n'abasingle mothers abamu twagenze mu nsonga za Salt Media engeri gye yabadde esimamu abakozi baayo ne House of Prayer engeri gye yabadde esimamu abakozi baayo administrator. So ndowooza Katonda ye n'asalawo n'akijjira ddala mu birowoozo byange naye nga abaana babadde ku standby ku kompyuta
otulaga buli kimu nga bwe kigenda okuba era nga bwe kigenda okutambula naye okiwenda okukakkana nga tetusobodde kujjayo plan nga bwe twali twogedde wali mu 31 era nga bwe twayogeranga lumu naye ku Sunday jja tulinayo ekintu kimu kyokka kye tukakasa nga twakasiba ennaku 7 tukakasa nti kye tulina kye tugenda okwanjula eri ensi tugenda kwanjula plan eyo eya Pentagon enkyukakyuka ezagibaamu nga twongerako parking gaggadde eyaziikalina parking ya myaliiro naye nga buli abava mu parking babazimbira terminals ezigenda okubanga zibayingiza butereevu mu church kipya nnyo mu Africa yonna tekiriimu simanyi oba ne munsi gyekiri naye twebaza abakubi ba plan baffe nti bakikola kubanga church etuuze emitwalo 3 nga ye plan nga toyina bw'oyanjula plan ebeera approved nga parking eriko ya motoka 6 oba 5 so nga ate mulaba nti ettaka Pentagon yali eriridde kati plan endala kwe kujja nti nedda tusobola okwaccommodating emotoka n'1000 singa tuzimba ekizimbe ekinazikwasaganya so Sunday jja olwaleero zirinnya naye ku Sunday tujja kubanga ekyo tukikwasaganya ku Sunday no zijja kubeera 11 Sunday ndozanga 11 bwe tugenda okubanga tukikwasaganya so twebaza Katonda Sunday zinabeera 11 zinabeera 10 ku Sunday no zabadde 3 ku Sunday zijja kubeera 10 Sunday zijja kubeera naku z'omwezi 10 kubanga okulonda kwa wiiki eringa 14 ate kwa kulwakuna kitegeeza zeebala bulungi abadde ankuta ensobi y'ennaku z'omwezi njitereezezza erinnya lya Mukama lyebasibe mwebale okwagala Salt Media mwebale okugyekuumirako mwebale okugibeerako Uganda esalawo kigambo kiwulikikanga ekikwatagana n'ebyobufuzi naye Uganda yaani Uganda yeggwe nange era Uganda bwe bange esalawo kwolwo olunaku gwe nange ne tutava mu nnyumba bwetu bwebereesazeewo kwolwo gwe nange bwe tuva mu nnyumba ne tugenda tukwata akalulu era bwetyo bwe tuba tusazeewo ffe Uganda gwe Uganda nze Uganda ffe Uganda okiwulidde bwe kyegatta gwe Uganda nze Uganda ffe Uganda Uganda bwe mala okubaawo ekigambo ekisinga obukulu nti yakwasibwa Katonda nolwekyo ababadde batidde ababadde beeraliikiriddemu eyo y'ensonga lwaki tuli mu kusaba n'okusiiba kubanga Bayibuli etugamba mu Timoseewo ekyokubiri essuula 1 olunyiriri olw'omusanvu 2 Timothy chapter 2 2 Timothy chapter 1 2 Timothy chapter 1 verse 7 egamba bweti egamba nti kubanga Katonda teyatuwa ffe omwoyo ogw'okutya wabula ogw'amaanyi era ogw'okwagala era ogw'okwegenderezanga kanziremu 2 Tim chapter 1 verse 7 kubanga Katonda teyatuwa ffe omwoyo ogw'okutya wabula ogw'amaanyi era ogw'okwagala era ogw'okwegenderezanga nolwekyo tetutya tulina kuba nga kyetukola tukikolera mu maanyi tulina kuba nga kyetukola tukikolera mu kwagala tulina kuba nga kyetukola tukikolera mu kwegendereza kansomeyo oluzungu ndowooza tusobe nga tuwunzika ekirundi ekisooka 2 Timothy chapter 1 verse 7 ey'oluzungu yeegamba etya chapter 1 verse 7 egambye bweti for God has not given us a spirit of fear but of power and of love and of a sound mind
Meaning that whatever we have to do as Uganda decides, we have to do it in power, we have to do it in love, we have to do it with a sound mind, but mostly with faith. Akagamba akatawandikidwa awo bakayita faith, because the opposite of faith is fear. If God has not given us the spirit of fear, then he has fully given us the spirit of faith. Bible betugamba nti kubanga Katonda ffe yatuwa mwoyo gwa kutya, kitegeeza yatuwa omwoyo ogw'okukkiriza. Can I hear amen? Wadde nga ndi mu misingi. Olwekyo kyonna ky'okola jjamu okutya, kkiriza Katonda. Uganda ey'emirembe gye tusalawo okubeeramu, Uganda ey'emirembe gye tusalawo okukubira akalulu, Uganda ey'okukulaakulana gye tusalawo okuwangaaliramu. Nolwekyo gyo twayogeddeko katono mu njiri, naye nga enjiri ejja kuba ng'ebuulirwa. Uganda okusalawo kitegeeza gwe okusalawo. Uganda kintu kinene nnyo. Nolwekyo mu pulogulaamu y'emisingi wiiki eno tugenda kubanga twogera okusalawo kwa mitendera emeka, naye nga kusingira ddala twagala kwetoololera ku ggwe. Yensonga lwaki saavisi yajjo ekitundu ekyasinzeemu obunene kyabadde kyakweraggulako, prophesying on our lives. Twagala bibi, twagala birungi. Mujjukira nga mbuuza ti mu kitabo kye ekyokwolesebwa obulwadde wabutaddemu, mu kwolesebwa kuwasabye okulwala wakutaddemu mwezi ki, wataddemu okufa. Nolwekyo bw'abanga yagamba nti buli asaba aweebwa, kiba kitegeeza kimu kyokka nti buli kye tusaba kye tufuna. So namba ennene mu nsi eno Uganda beeraliikiriddemu, naye njala bazzaamu amaanyi nti gwe nga Ssekinnoomu ky'otaasabye tekijja kubaawo. Saakisabye, tewakisabye, teyakisabye, n'oli teyakisaba. Nolwekyo tukkirize nti bwe tugatta okusaba kwaffe, waakiri ffena tusaba mirembe, tusaba bulamu. Alozias Bugingo gegange programu emisingi kegendeko mu break katono nnyo wano ku Salt FM zonna ate ne ku Salt TV. Oluvannyuma tuve mu break tukomewo tube nga tugenda maaso n'emisingi. Tovaawo, Mukama akumpera omukisa. Soul Television, Femunyo. Erinnya lya Mukama ffe Yesu lyebazibwe. Alozias Bugingo gegange okuva mu House of Prime Ministries International. Nzize okwebaza kula abasumba bonna, okwebaza kula abakadde b'ekkanisa bonna. Mwebale nnyo bammemba ba House of Prime Ministries International. Mwebale nnyo mikwano gya House of Prime Ministries International. Mwebale nnyo bawero wishers. Obuweereza bwaffe buweereza eri abalokole n'abatali balokole. Mwebale abatwagala, mwebale abatusabira, mwebale abatudifendinga eyo mu society. Oli nga tatutegeera ate nga yayagala otwogerera. Mwebale okubanga mwagadde nnyo Salt Media. Yategerekeka nnyo mu biseera bya lockdown, ne yali tatumanyi yatumanya kubanga ye church yali esigaddewo. Tukkiriza mu kanisa etalina bisenge. Tuzze okubeebaza era n'okubasiima era n'okubategeeza nti tubasabira mu kusaba kwaffe n'okusiiba tubasabira. Ne bwe tuba tetuli mu season za kusaba na kusiiba era tubasabira. Mwebale okubanga muganza Salt essaawa 24 TV ebunye buli wantu, FM zibunye buli wantu, abali emitala w'amanja mwegazanyiza ku Salt Media app, mwegazanyiza ku YouTube, mwegazanyiza ku Facebook ya Salt. Mwebale mwabakola kati ne standing orders mu bank nga muga nti ntadawo standing order ku account yange kujja kubanga ko sente bweziti zigende ku Salt Media. Banji mukikoze nga temusabira mu House of Prayer. Banji mukikoze nga temuli balokole. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Waliwo omusajja
ali mu kitabo kya Luka essula ya 7. Omusajja oyo yayambako Abayudaaya nga bazimba ennyumba ya Mukama, wadde teyali mu Yudaaya, wadde teyali wansikiriza zaabwe. Luka 7 ojja mwesomerako. Naye bwakya ku makya n'aba nga yali yeetaaga Yesu okuwonya omwana we. Munnange, abakadde b'ekkanisa ne bakuŋŋaana n'abakadde b'Abayudaaya ne bamugamba nti kimugwanidde oyo okumukolera ekyo, kubanga ayagala eggwanga lyaffe n'essinzizo mwe tuli ye lituzimbira. Ekyo nno ne kindeeta okutegeeza gwe omulokole n'abatali mulokole nti nga tuli mu kampeyini ey'okuŋŋaanya ssente, ate zisoboka ewaffe, bisoboka mu Katonda waffe, bisoboka. Tukuŋŋaanya ssente ez'okuzimbira Mukama. Tujja kuzimba mpola mpola nezijja kuwera. Obanga twaweza obukadde bwa $, ne tugula ettaka lya Kanani, tetugenda kulema ate kweza bukadde bwa $, kuzimbako Pentagoni ya Mukama etuuze $380,000. Pulaani mugimanyi, buli kimu tugenze tukibalaga, tuli steady era tumanyi nga tujja kukikola. Mwebale abagenda mu Centenary Bank ne muteekayo sente za Pentagon nga mwekubiriza mwekka. Abamu ze waakabayo tozijjukira, emirundi gye waakabayo togijjukira. Weekubiseemu emirundi n'emirundi, kubanga twagamba nti singa abantu babadde akakadde kamu, buli muntu n'akeera n'awaayo $10,000 singa kyavadde mu kkubo. Naye gwe weekubiseemu emirundi, buli woddayo mugambe Mukama, nzize okukima omukisa, nzize okukima omukisa. Akawunti eyo njagala kugibajjukiza abamu ababeera bagyerabidde, abali ku Solo FM nga kati Mukama yakikoledde. Oyagala kuwayo kimu kya 10, oyagala kuwayo za Pentagoni, oyagala kuwayo kiweebwayo, akawunti kwata olupapula n'ekalamu ogiwandiike. Ali ku Solo TV bagikuteereddewo, ogirabaawo, giwandiike eri akawunti namba 31 0 3 6 00 akawunti eri mu mannya ga House of Prayer Ministries International, eri mu Centenary Bank. Kozesa amatabe ga Centenary Bank mu ggwanga lyonna, oba kozesa essimu yo bw'oba ng'olinayo akawunti, okozesa essimu yo okuteekako, oba kozesa ATM. Wonna w'oba oyitidde oba online osobola dda okuteeka ssente ku akawunti eyo. Eri mu mannya ga House of Prayer Ministries International, eri mu Centenary Bank. Akawunti ya Uganda shillings, akawunti eri namba 31 0 3 6 00 Ate mmwe abagenda mu Abasa Bank, Abasa oba Abusa nga bw'okyatula, naye nga tujjukira nti ye yali Barclays Bank. Gwe bw'obanga gy'ogenda, tulinayo akawunti 2 eri neya $1 ekyagizaala. Twagiggulawo nga tuli mu kusasula ttaka lya Kanani. Okuva ku olwo tegalwangawo, yasigala ekola. Naye nga tulinayo akawunti 2 mu Abasa Bank, emu ya Uganda shillings, endala ya $. Eya Uganda shillings kwata ekalamu ogiwandiike, bwali ku Solo FM nawe bali ku Solo TV ogiraba, giwandiike. Mbebazanya abakuba screenshot noba kati ng'ogisevinze ku simu yo nga wakikuba kiramba ekifaananyi nga bwe kyali ku TV yo. Akawunti eya Uganda shillings mu Abasa Bank eri namba 6 00 29 7 680. Eya US dollars eri namba 600 47 93 40. Kati ngenda kuddamu zonna nzoogere mu Luzungu. If you want to pay your tithes, your offerings, your contribution, you are a well-wisher, you are a member in House of Prayer Ministries International, you can find a day and go to pay your tithes, your pledges, or your contribution towards building the Canaan Land House of Prayer, the Pentagon. The account in Centenary Bank is number 31 000 600 61. It is in the names of House of Prayer Ministries International. You can put a standing order. You can use any branch of Centenary Bank, your nearest branch, for tithes, for offerings, for pledges, or for Pentagon contribution. Then, Abasa Bank, we have 2 accounts. One in Uganda shillings,
The one in Uganda shillings is 600-297-6801. I repeat, 600-297-6801. That is the Uganda shillings account. The USD account is 600-479-3410. God bless you as you save those bank accounts. Even if you are jobless today, by the prayers, God will bless you with a job. Nsaba Katonda bampera omukisa. Katonda wa Ibrahim ne Isaka ne Yakobo, abantu abatwala account zino kasiza kusaaga, abali kusota FM bonna, abali kusota television, abali kusota media app, abali ku YouTube, abali ku Facebook, agamba nange nja kutapingira wo omukisa. Ngenda kugenda mu byafayo nti nzo mukubazimbira Mukama ennyumba mu mulembe ogwo. Mukama ne betuli batuvudde mu nsi, twagala omulimu guno gusigale nga guyimiridde. Mbasabira amafuta ag'okukulakulana, mbasabira ekisa ky'okweyongera, mbasabira divine connections. Nsaba Katonda nga bw'owenyigira mu bibye, naye yenyigire mu bibyo. Nga bw'otambula ebigere ebyo n'ogamba nasuze nkirowooza, abamwokera ku weekendi n'ogenda obankinga ku akawunti nga bwe zikuweereddwa. Nsaba Katonda akulabengamu emisana n'ekiro. Nsaba Katonda akuwe divine connections, akuweeyo omuntu naawe agenda okukyusa obulamu bwo ng'okola ebya Mukama naye akola ebibyo. Mukama abampeera omukisa. Mwebale okwagala Mukama, mwebale okwagala Yesu, mwebale okwagala Omwoyo Mutukuvu, mwebale okwagala Omusumba Bugingo, mwebale okwagala House of Prayer, mwebale okwagala Salt Media, a church without walls. Sente ze mutuwa zikola mu mulimo gwa Katonda, era tujja kubeera beesigwa. Mwebale nnyo, mwebalire ddala, muyingire mu byammwe nammwe mu linnya lya Yesu. Kama bw'omusa. Soul Television, Femunyo. Erinnya lya Mukama lyebazibwe. Mbakulisaayo nate mu kalango kaffe ako. Mbakulisa birango byonna bye tuyiseemu. Twagala kwebaza Katonda nti omwaka tugutandise bulungi, omwaka tugutandise n'okukkiriza, omwaka tugutandise n'essuubi, omwaka tugutandise n'okusaba n'okusiiba. Abazimbi bo bagamba nti omusingi gye gukoma okukka wansi, ekizimbe gye kikoma okwambuka. The deeper the foundation, the higher the building. Nolwekyo omwaka tugutandise bulungi. Mwebale abasiibi, mwebale abasabi, mwebale abeegayirizi. Tugenda kubanga tugenda maaso n'okuddamu okukebera ennyiriri zaffe ezaawali mu Matayo essula y'e16. Ffenna tukimanye nga twalozaako buloza ne tusigala nga tuli wakati mu nnyonta ey'amaanyi okumanya ebigambo bino Yesu bye yagabana n'abayigirizwa be mu kaseera ak'eggandaalo. Newankubadde ng'eggandaalo lyawedde, naye tetwadisikasinga at length ebigambo bino, tetwabyogerako nnyo, tetwabigaziya nnyo. Nolwekyo twetaaga okubanga kakati tubyogerako nnyo, twetaaga okubanga tubigaziya nnyo, kubanga tuli mu kigambo kiri nti Uganda esalawo. Who is Uganda? Where is Uganda? What does Uganda do? Ebyo ebibuuzo ebisatu. Ani Uganda? Uganda eri ludda wa? Uganda ekola ki? Okimanyi nti gwe wennyini representinga Uganda? Ne bw'olinnya ennyonyi n'ova mu Uganda, eyo gy'ogenze wadde toli ambasada omutongole, paasipooti yeebeeraga nti oli muna Uganda. Ekikukolwako kiba kikoleddwa ku Uganda. Erinnya ly'amawanga lyonooneka ebiseera ebimu olw'okukwata ku muntu omu yekka eyava mu mawanga amalala. Nolwekyo Uganda eteekwa okusalawo, tugambye tugenda kidisikasinga yeggwe, era by'osalawo Uganda byebeesazeewo kikumi ku kinnaakyo. Tugenze wali mu Matayo essula ya 16, Matthew chapter 16 verse 13 to 17, we tukoma ndowooza. Bayibuli etugamba bweti, Matayo 16 okuva ku 13 okutuuka ku 17. Awo Yesu bwe yajja ku njuyi
ze Kaisaria ekya Filipo n'abuuza abayigirizwa be ng'agamba nti omwana w'omuntu abantu bamuyita batya? Ne bamugamba nti abalala bamuyita Yokaana Omubatiza, abalala nti Eriya, abalala nti Yeremiya oba omu ku bannabbi. Bano bwe batali specific, naye abaali bamanyi ebikolwa bya Eriya, abaali bamanyi ebikolwa bya Yeremiya, bagamba ono Yeremiya oba Eriya. Abaali bamanyi ebikolwa bya Yokaana Omubatiza bagamba nti ono si mulala, ono Yokaana Omubatiza. Abo nno baali bajega nnyo. Mbuuza nti lwaki? Kubanga Yesu yali tasobola kubanga ye Yokaana Omubatiza, ate nga baaliwo nga Yokaana abatiza Yesu. Kati ate Yesu si ye yeebatiza. Yokaana Omubatiza aba atambuza enjiri, nga ne Yesu atambuza enjiri. Mujjukiranga Elizabeth muka Zakariya afuna olubuto lwa Yokaana, ate n'eri Mariyamu naye n'akyalirwa malayika Gaburiyeri, naye n'amuwa amawulire g'okubeera olubuto lwa Mwoyo Mutukuvu. Kaakati ate Mariyamu n'akyalira mukulu we Elizabeth, bw'atuuka gy'ali omwana yali mu lubuto lwa Elizabeth, ng'awulidde omwana ali mu lubuto lwa Mariyamu, eno n'atandika okuzanya. Bano baalamusiganya nga n'abaana mu mbuto balamusiganya. Era Elizabeth n'ategeera nti ate Mariyamu asitudde. N'olwekyo Yesu ne Yokaana ndowooza baali beesinga myezi bwezi. Baali beesinga myezi egy'omu lubuto, era baali beesinga myezi egy'obuzaale, kubanga bombi baaliko mu mbuto mu sizoni y'emu. Weewaawo Katonda teyali yasooka Yokaana, kubanga malayika Gaburiyeri agenda okugamba Mariyamu, amuwa bujulizi bwa Elizabeth nti era ne mukulu ogwo bayitanga omugumba, kati ali lubuto olw'omwana w'obulenzi. N'olwekyo bano abaagamba nti Yesu ate ye Yokaana Omubatiza, abo baali bajega nnyo. Weewalanga nnyo okubeera omujega. Puroguramu y'emisingi gy'olimu ku social media kiba kikulu nnyo okusirikira ddala. Era Bayibuli bw'egamba, Bayibuli egamba mu kitabo ky'Engero nti omusirusiru naye bw'aba nga asirise alowoozebwa okubeera omugezi. Kati ensonga eno etawaanya nnyo bannayuganda. Baagala okwogera ku buli kintu, baagala okwogera ku bye bamanyi ne bye batamanyiddeeko ddala. Ewaffe Masaka batukuza bulungi, kensubire nti neewammwe baba bakuza. Ewaffe Masaka giba miggo okuva obuto okugaana okuyingira mu mboozi yonna. Mpozi abaakaakati simanyi, naye ffe emyaka gye twakuliramu nga giba miggo okuviira ddala obuto, otuuka ekiseera nga tebakyakkuba kati nga bakitegeera. Bw'obanga yeerabidde n'obaako akagambo k'osuulayo, eriiso lye bakufumita waliwulira lisinga n'omuggo, oyogera ki ng'abamanyi boogera? Oyogera ki ng'abakulu boogera? Ani yagamba okuyingira mu mboozi z'abantu abakulu? Lwaki oyagala okwanukula ne ku by'otamanyi? So baatugema mu ngeri eyo nti omuntu ayogera ku buli nsonga akola ensobi nnyingi. Amaliriza nga kyayogeddeko kimutaddeyo ng'omusiru. Si kirungi okusirika ennyo, si kirungi okwogera nga kyoyogera tokiinaako bukakafu. Wangi, si kirungi okusirika ennyo, si kirungi okwogera nga kyoyogera tokirinaako bukakafu. Bassebo ne bannyabo, akamwa kaffe
bwe katatubbika katubulula nkiddamu akamwa kaffe ebigambo bino tubijja mu mboozi ya Mukama waffe Yesu gye yali mu mugandaalo n'abayigirizwa ababuuza abantu bampita batya bano abaamuwa lipooti ne babaako lipooti gye baleeta eva mu bajjega abajjega bagamba nti oyo ye Yokaana omubatiza newankubadde nga Yokaana omubatiza yali ajjiddwako omutwe era ng'afudde naye na stiru amalalo ge gaaliwo baali bakuze bombi baaliwo nga Yokaana omubatiza ayogeranga bw'atayinza na kusaanira kukwata ku buguwa bwa ngatto za Yesu. Kati obujego bw'ekikulu ekyo n'oga nti oyo ye Yokaana omubatiza nga tomanyi Yokaana omubatiza waali oba okitegere kye ŋŋamba. So weewalanga nnyo kye mbadde ŋŋamba okukola comment enehawule kubanga akamwa ako bwe katakubbika kakubbulula olw'ensonga nti abantu bangi be tukolagana nabo kubanga baawulira kye twogera. Abantu bangi tebagenda kukolagana naawe olwa structure yo. Mwebale abalina figa, mwebale abalina obunyama, mwebale abeekuba ebizigo, naye abantu balinda akamwa koogere. Akamwa bwe kamala okwogera basobola okuga nti omusajja wa mifumbi wa kanyama naye mutwe gwe temuli magezi. Akamwa bwe kamala okwogera basobola okugamba nti omukazi mumyufu, omukazi ayina figa naye Katonda yamumma amagezi. Bw'omala okwogera osobola okuba ng'oli kasajja kasirikituye kati. Ewaffe Masaka bagamba nti akasajja akatono okanyoomera mitala wa mugga kayinza obutakuba mu maanyi ne kakukuba mu magezi. Wangi kayinza obutakukuba mu maanyi ne kakukuba mu magezi. Nolwekyo kikugwanira okuba nti buli kigambo ky'ofulumya okisengeze kiyise mu kakuŋŋunta olw'ensonga bwe kitaakuggulirawo olugi kijja kukuggalirawo olugi. Ekirabo kyenzikiriza nti Mukama ffena yakituwa. Abalala bandidduka emisinde, abalala bandisamba akapiira, abalala bandikasuka obuzito, abalala bandikola ebisigadde byonna. Naye ekirabo Mukama ffena kye yatuwa kweyogerako. Ate weewuunye nti ebirabo biri ebirala bikaddiwa. Ebirabo biri ebirala bikola bitya? Bikaddiwa. Abasambi b'omupiira batuuka ekiseera ne mutuula nabo ku kyalo nga n'ogw'oku kyalo temukyamuwa. Naye okwogera kuno kirabo. Wangi okwogera kuno kirabo. 1 kye kirabo ekikutabaganya ne Katonda. You speak to God. Oyogera ne Katonda. Ekigambo kirabo, akamwako kirabo. Akamwako kirabo. Kakozese okuggulawo enzigi. Tokakozesa nga teweekakasa ky'okakozesezza. Akamwa bwe kamala okwogera ne Katonda akuggulirewo enzigi, ate ne kakyuka ne kwogera ne bakastomers bo, ne kwogera ne baclients bo. Akamwa ke kakuwa omukyala, akamwa ke kakuwa omwami. Ekoyinza oba twena byoyogera ku mukwano omwami, naye omwami bw'ayogera naawe mu communicatinga na kamwa. Actually Katonda amaanyi yagazinga wamu n'agateeka mu kigambo kye bayita communication. Era ndowooza nti omuntu bwe yandibadde anoonya skills, yandibadde anoonya nnyo skills za communication ye. Communicatinga atya. Twagambye nti tugenda kwogera nnyo ku kigambo kya Uganda esalawo, naye abasajja bonna abali mu kutambula ekiyinza okubayamba okuyitawo kiri kimu: kamwa kaabwe. Wangi
kamwa kaabwe omusajja ayogera talina kyakuwadde noga nti omusajja ayogedde awo ayinawo ensonga ne gwolaba nga alina obuyinza era atambula ayogere wangi ne gwolaba nga obuyinza abulina era ayagala kusisinkana abantu ayogereko nabo nga maliriza ekitundu ekisooka ekyokubiri brother maliriza ekitundu ekyokubiri nga kyekisembayo olwaleero ku Mande njagala otegere nti tutandise ekigenda okuba nga kikuyamba mu kusalawo okwo kwonna akamwako kagenda kukola kinene akamwako kagenda kutuusa ku buwanguzi bwa 2021 akamwako kakozese n'obwegendereza obwongo bwo busabire wakati mu kisibo kino kye tulimu mulokole n'abatali mulokole kyenyigiremu saba Mukama akuwa amagezi kubanga akamwa bambi nako n'okasaasira kwogera ebyo ebivudde mu birowoozo bw'obanga oli mujega mu birowoozo ate tosobola fulumya bigambo birungi Alozias Bugingo gegange kambalekere programs endala za Salt TV tova ku Munnyo tova ku Salt FM zonna tova ku TV mbagaliza wiiki ennungi tuguddewo ate tutugenda kudda mabega Mande Mukama abampero mukisa I salute you. Stay tuned.